Gyovuddeko waliwo enteekateeka empya eyagunjibwawo okusomesa abaana amasomero ku mbeera z'ekikula ky'abantu obukaba wamu n'oku mbeera ey'obulamu bwabwe. Bannakyewa nga begattidde wamu n'ebibiina ebitaba amasomero enkola eno baagisimbira ekkuuli era ne bategeeza nti ekigendererwamu kuleeta bikolwa bya buli bwa bisiyaga wano munda mu ggwanga Uganda. Etamu zino empisa amanya ez'ebisiyaga na biriwa mu masomero. Ffe ng'abasomesa tujja kufuba tukole kye tusobola kola nti abaana baffe tebagenda mu aba Family Life Network nga bakulemberwamu ssenkulu w'ekitongole kino Stephen Langa babiwakanyizza era ne bagamba kikafuuwe buno butwa bwennyini. Kwegamba bagamba nti bagala okuwa abaana baffe knowledge bamanye ekyokukola bawone silimu oba baleme kukwata silimu n'ebintu ng'ebyo naye nga ebintu ebyo byonna babikozesa nga excuse naye nga kyebagendera baagala okuyigiriza abaana baffe ebintu by'obusyaga n'ebintu by'okwegatta nga abaana tebanatuuka. Kwegamba bo balaba nti si kirungi ebintu by'okwegatta okubirestrictinga mu marriage. Baagala abaana n'abantu bonna nga basobola okwegatta ku kiseera kyonna nga tebagendera nga tebafaayo ku bintu eby'obufumbo. Bano bagamba nti ebbanga ddene abasomesa bazze beemulugunya olw'ensimbi entono ze bafuna ng'ensako yaabwe wabula ne babalabula obuteekwasa kintu kyonna nga bafuna ssente z'abalikyeruppe okugenda mu maaso n'emisomo egy'ekikulu egigenda okuttata n'abaana b'eggwanga. Ku kintu kino newankubadde obwavu bwe buli newankubadde emitaano giri tugamba nti tewali excuse omusomesa yenna okuvaayo n'afuna essente oba n'aweebwa essente ayigirize ekintu kino abaana baffe kuba ekiro kiringa poison. Kati osobola nti sirina ssente kati omuntu bampaye essente nyinza okuwa obutwa abaana. Tewali excuse. Kimanyiddwa nti abavubuka bali ebitundu 80 ku buli 100 abali wansi w'emyaka 30 kye bategeeza nti kino kitegeeza nti abakulembeze b'eddiini wamu ne gavumenti balina kukola butaweera okulwanirira abaana olw'ebiseera by'eggwanga eby'omu maaso ebirungi. Nsaba gavumenti eveeyo ekole kyonna kyesobola okulaba nti 80% bano abaana be tulina bali protected. Okulaba nti ekintu kyonna ekisobola okuba confusinga oba ekintu kyonna ekisobola okuba corruptinga obwongo bwabwe oba empisa yaabwe gavumenti eveeyo ekole without an excuse. Amateeka ekwata abantu egalewo amakolero agaleeta ebintu nga bino ebyo byonona abaana baffe. Waliwo enteekateeka ey'okusomesa abaana ku bulamu bwabwe obw'ekyama mu nkola emanyiddwa comprehensive sexuality education wabula bannakyewa eno gye bategeezezza nti tebagjettanira ne bagiwakanyiza ddala ku lw'ekigendererwa kye bagaye nti yakuleeta emize emikyamu olw'okuvuga olupanka mu baana n'enjogera emanyiddwa ng'obuli bw'ebisiyaga.